نداء وهو خلقك بلي ازامانيا بنين نيو وكبيرانغا الله جل جلاله وبلامبو بنا يكتاندكاو يكولابيريرا تيري كيري كومبيري غو كبلامو nga kiddukanyizibwa kitambuzibwa okujjako nga Allah jalla jalalu yakiri mu control ekisoka ye yakutandikawo walitoliwo na kutandikawo obulambo buli mukono gwe jalla jalalu yakozesa omutima gwo na kozesa ekibumba kyo buli ogani yonna eri mubiri gwe yagikozesa naye ati nebukeere enkya n'otamulabawo obutamulabawo tekiina kikimukosa kwegamba ng'omukubamu ebituli yaani olaba munafu atya olaba nga biweetaaga ye nga Allah tasobola bikumalira weetaaga okooleka obuyambi okuva ewalala okusaala ojja okusaala okusiiba osiiba naye olinayo balubaale mukwata ogwo musango gwa Nnaggomola ogwo musango munene era ogwo Allah omuntu yenna aligufiirako tagenda kugusonyiwa ebirala byonna osobola okunafuwa naye mwekyo please tonafuwa mwekyo please tonafuwa kubanga bino byogattika ku Allah byosaba nabyo biyambeko ekisooka bitonde nga naye bwoli ekitonde ekyokubiri byetaavu nga naye bwoli omwetaavu ekyokusatu tebisobola kukosa wadde okugasa ekyokuna obitisse omulimu omunene kyova olaba Luqman yagamba mutabani we la tushiriku billah inna shirika la dhulmun azim akutonze mulala atosinza mulala Shabala jalla jalalu atase shiriki abibitibwa ennaku z'omwezi leero ssatu Shaabani kitegeeza tetukyabuza wiikisi nnya okuyingira omwezi gwa Ramadhani Shaabani ayina obulungi bwe era obumu ku bulungi bwe Usama bin Zaidi radiyallahu anhuma agamba atunyumiza na agamba unakurumu ya buza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mugamba umbaka wa Allah sikulabanga ko lamu arak tasumu min shaharin min ashuhuri ma tasumu min Shaabana teri mwezi gwe nali nkulabye ng'oyitiriza nnyo okusiiba mu myezi gyonna ng'oggyeko Ramadhani eri comparisale kubanga okusiiba kw'omulamanzaani oteekeddwa ekyo kiragiro n'emyezi emirala Usama bin Zaidi agamba Nabbi Muhammadi sa sallama nti nze sirabangayo ng'osiiba nnyo mu mwezi kusinga bw'osiiba Shaabani Shaabani ng'omusiiba nnyo kubanga okumanya yasiibanga nnyo Shaabani Aisha radiyallahu anha yagamba wama raaituhu fi shahri akthara siyaman minhu fi Shaaban mukyala wa Nabi Muhammadi omu ku bakyala ba Nabi Muhammadi agamba sirabangako saalabako teri mwezi nabbi gwe yasinga kusiiba nnaku nnyingi kusinga mu Shaaban liwaye endala egamba nti mara aitu annabiyya sallallahu alayhi wasallam fi shahri akthara siyaman minhu
في شعبان كان يصومه إلا قليلا بل كان يصومه كله يغسبانغا غونا اوكوجيا كاكاتونو يسيبانغا نكو 27 نكو 28 kati Usama bin Zaid chamubuza salawatu Allahi alayhi wasalam amugamba Shabani ngo siba nyo weshiba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasalam na amugamba dhaka shaharun omwezi ogwo gwombuziza ogwa Shabani guno gwe tulimo tughfalu nansu fihi anhu abantu bagula balaga javu kugwo kubanga abantu baba koze ibada murajabu kubanga rajabu mwezi miezi gemizizo kati bwatu kama Shabani ono abantu balegeza ngabagamba akatunindira ya Ramadhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam chategeza na gamba mwezi ogwo gwa Shabani abantu balegeza kubanga baba bakava mwezi ogwa rajabu ate rajabu mwezi gwa mizizo ekyokula mwe mwali Isra'i Isra wal Mi'raj Allah mwayalali kati ono Shabani ne bagamba katuwebake katugireka ne kati walimo Ramadhani tuongeremo amani Nabi sallama kyagamba nti abantu they act carelessly babela carelessly yani mukola ibada mwezi kwa Shabani na agamba na yo mwezi ogwo abantu gobalaga jalira wa huwa shaharun omwezi ogwo turufa'u fihi al'amalu ila rabbil alamin emirimu jonne jo mwaka Allah jalla jalaluhu ajitwala mwezi gwa Shaban Ramadhan jetwasibo mwaka oguwedde final acceptance yayo mu Shaban ono nagamba omwezi gwa abantu gobalaga jalira ibada zaabwe zonna ez'omwaka omulamba Allah azitwala mwezi ogwo abantu gobalaga jalira ogwa Shabani gwe tulimu nagamba sallallahu alayhi wasallam wa uhibbu atenze njagala ayurufa amali wa ana swaimun emirimu jange gitwalibwe eri Allah nga ndi bantu abasibye Allah bukibanga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah go yasonyiwe byemaso nebyemabega ekimusibi senyo mu Shabani ayagala emirimu gye jituko ku presenting bwa maso ga Allah we ngalimba bantu abasibye kiri kicya kunze nawe era chovola bejimu ku miezi Nabi sallama yasiba nyo mu Shabani nkubirizo moyo gwange neja mwe abange Shabani ono okumusiba ennaku nyingiko nzo kusibamu kale obato sobadde kusiba ennaku abiri kale buli wiki siba mande n'olwokuna n'ennaku enjeri wezi tukozisibe abaddu ba Allah jalla jo ibadati zino zimula bazitukola okusala ku dduha n'ogoloka qiyamu llayli n'osoma ku qur'ani n'okola ku adhikari n'osala kabuli yani baadiya mu ibada ezo Allah jalla jalalu mwakutasize ebintu bingi kyovola batoli mwabo esawe na bebayingiza malwali nga baminyisa amagulu ma ibadati ezo mu mirimu ejo ibadati ezo gwe birabanga ebito ne obulamu kibayita obulamu obulungi omuntu okuhavinga obulamu buli successful wallahi bugazi bugazi okusinga wokoma ne Allah jalla jalalu gama nti nabange mana amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba Allah na naswa nagamba abantu kasitaba nakola emirimu emirungi basi bennakuza sunna basala sunani yani bekwata ku ibada ngenda bawo obulamu obulungi Allah kyayita obulamu obulungi abakitegeeze ne bantu bangi aina sente omukyala mutawanya yazimba makaga sule mutaga sula mu mukyala yagamugobamu aina ebintu byonna gwe byewegomba n'ogamba ku bintu byalina sengofu nako 0.1% obomaze nenga ate yatudde kumanda
ngono tasobola kutula obulikasera bayira likirira kati bulamu kyobo bulungi neyo bulamu obulungi Allah kuwasente na kuwo mukyala akugondera bulicho yagala kyolya otulowe bakabulungi kwegamba ngo bulamu bulungi nga Allah jalla jalalu yabugamba nabishubage bitibwa nkubirizo omwe gwange neja mwe okwekwate nnyo ku ibadatu shabala jalla jalaluhu atuteke mubaddu abawangalira kukola emirimu emirungi Allahumma abebitibwa leronja gadde nzijukizo omwoyo gwange n'emyoyo gyammwe n'egyabalala ku ibada enkulu ennyo abantu gye babuusa amaaso kujimu ku mirimu emirungi egiriko ekisoka giriko ebibonerezo bw'onooba tokoze anaakola jjana ekyokulala wakati kati awo buli omulimu guno w'ogukola ofuna okusabirwa edduwa okuva mu bantu abalayani obulamu ne bukutambulira bulungi mulimu ki okuliisa abantu emmere mutulaka oyinza obutakikola buli kaseera naye at least kale ak'olumu kuyingira mu restaurant ng'eyo mmere ya 14 n'osangamu abantu 10 n'obaga nti nno temusasula mugenda basasulira okuliisa abantu emmere nabbi Muhammad an Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhuma sahabi oyo agamba anna rajulan mazima ddala omusajja saala rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yabuuza nabbi Muhammad yani ng'atubuuliza qala ayu lislami khairun omusajja yabuuza nabbi wange mbaka wa Allah busiraamu ki obusinga obulungi kubanga mu busiraamu tukola ebintu bingi ebirungi naye busiraamu ki obusinga obulungi nabbi Muhammad sasalama n'agamba tutuimu ttaama okuliisa abantu emmere olaba nabbi salama hadithi sahih olaba nabbi salama yaqaddama n'agamba tutuimu ttaama okuliisa abantu emmere watakra salama ala man arafta wa man lam ta'rif n'ekirala kwe kwagaliza abantu emirembe abantu n'obasabira edduwa yani ngo batolera salaamu ng'otolera salaamu abo abantu b'omanyi n'abo b'otamanyi ebyo abantu bye balimu simanya bano b'ekibuli bano b'e Kampala mukadde ab'e Kampala mukadde balaba ab'ekibuli ate tebawa salaamu kati oyo katemba kati Allah w'alikubuuza lwaki kunti wamwanga salaamu ogenda kuddamu ki olaba tukkirizibwa kuddamuza abapita naye abantu mutebewa salaamu olw'okuba ebyo ebiwayiwayi firimu katemba naye kyenjagaddemu ki okuliisa abantu emmere nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam yakikulembeza n'agamba ekisinga obulungi mu busiraamu bw'omuntu tutiimu ttaama era kyovuola bwekitiibwa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba hadithi endala era ya Abdullahi ibuni Amur radiyallahu anhuma bunu Umaru yagamba inna fil janna ghurufan mu janna mulimu ekisenge tekiri kimu wabula eboogera ekisenge kitegeeza ebisenge ebifaanana bwe bityani bye bimu kate types z'ebisenge mu janna fenna gye tukolerera alayhi salatu wassalamu yajiwa Safa n'agamba mulimu ebika by'ebisenge ekisenge tebi bingi katuwulire bifaanana bitya yura zahiruha min batiniha ekisenge ekyo ebisenge ebyo bw'oba osobola okubeera ebweru ng'oli bweru naye ng'olaba byonna ebiri munda oli bweru naye ng'olaba byonna ebiri munda ate wa batinuha min dhahiriha ate ng'oli munda ng'olaba byonna ebiri ebweru Allahu akbar la ilaha illallah banaye abakkiriza nze saagala kwogera nnyo ku jjana ejjana wallahi Allah yatonda ejjana jalla jalalu yatonda ejjana
Allahu akbar. Chovola basaba oba tegera ejjana. Neba wayo bulambwa wewo naba funeje. Ne ekisenge. Kubanga omuntu agenda okusemba funa ejjana entono kuna ku lwa kiyama. Omanchi agenda funa. Edunia eno. Edunia eno nebigirimu. Edunia eno nebigirimu. America ngo jigase France. Continent season na nebirimu. Nebyobugagga ebiri mu ttaka. Nebyobugagga bibalina. Allah gwagenda okwejja n'entono. Ene dunia yonna agenda mukubisizaamu emirundi 10. Times 10. La ilaha illallah. Oh. Agenda okusemba okufuna ejjana entono. Edunia eno ogimanyi. Gw'obuzibu kasaba ogera ku dunia ng'ebirowoozo bidduka erugazi. Bidduka emutukula. Nedda ssebo. Gatta continent season na n'ebibuga byonna byonna eby'ebbeeyi. N'ebyobugagga ebiri mu ttaka. Na byonna. Kati yonne dunia times 10. Ye muntu agenda okusemba okufuna ejjana entono. Naye ekisenge kisinga value yaakyo kisinga enseene emirundi butabalika. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yogera ekika ky'ekisenge ekyo, sahabi omukyava amubuuza gwe bayita Abu Malik al-Ash'ari, liman hadha ya rasulallah, baani abagenda okuyingira mu bisenge ebifaanana bwe bityo nga birungi, baani abagenda biyingiramu? N'agamba bagenda biyingiramu liman ataaba al-kalama, abalongoosa ebigambo byabwe. Kyenjagadde kye kino, wa at'ama at'ama, n'abaliisa abantu emmere. Ekyokusatu, wabata qa'iman wannasu niyam, n'abo abasala tahajjudi, yani abayimirako ekiro ng'abantu beebase. Naye ensonga yaffe, n'abo abaliisa abantu emmere. Kuno okuliisa obulungi bw'okuliisa kuli muturaka, wonna w'oba oliisiriza, si mulamanzaani, aa, wonna w'oba ofunidde. Noteeka okiro y'omukyere n'ofuna abavubuka n'obayita n'obagamba bange mujje mulye kamere. Oba n'obagamba bange mujje tukwateko, mujje mujje. N'ofuna restaurant w'obatwala bolaba nga n'obagamba nti n'omusabe kye mwagala. Ate emmere y'omukibuli si ya bbeeyi. Okusanga restaurant nga mu kibuli emmere batunda omutwalo gumu, ani ayinza ogirya? Mu kibuli muno sigimanyiiyo, oba ogimanyi? Restaurant tediba eriludda weyo. Nga daladala mu restaurant wano mu kibuli emmere ya mutwalo eriwa? Eriwa wanji aleka naawe aligiteekawo bannaye, oyo tumuwaamu buwi mwezi, eyina kutambulira ku nnya ekinene nnyo kakaaga ssatu. Kubanga abasinga obungi baniga ate nga tebaba na ssente, si be bantu nti nabalyo. Eyo emmere ebbeeyi eri eri, naye omuntu omuntu anamugamba nti nsaba kyoyagala. Awamu n'ekyo nga emmere ey'ettaano teyina njawulo na mmere ya javaazi. Ekyo nkikubuulidde. Bali jasi bakungiriza nnyo olwakuba kibi, emmere teyina njawulo. Ebyo byonna byonna nze ebifo eby'emmere ey'ebbeeyi byonna mbiriddemu emmere, ni teyina njawulo. Tena yesi kuteka ko butesi bwe bindu simanya muntu agame tunalide ko gogundi tewali chanja ulu kati yani okulisa abantu emmere. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebisenge bya bagendo biingira mbe bantu abalisanga abantu ebijjulo. Chovola ba abaddu ba Allah jalla jalalu Abdullah ibn Salam yagamba ebigambo binasoko kulya ku Nabbi Muhammad ngali e Madina. Nabbi yakola nagamba ya ayuhan nas, oba ayuhan nas, abange mu abantu at'imu at'ama, muliise ku bantu emmere. Wa afshu salama, musasanye ne salamu. Wa sallu bil layl wan nas niyam,
mugoloke ko musale ko ne kiro nabbi nabbi sallama na gambe bi bintu bisatu kastamu na bikola tadkhulul jannata bisalami mugenda kuyingira jana nga muli mirembe nechi jagade mu chikulisa okulisa oko okulabanga omuntu agenda kulemerera chika 10 ni wallahi mungu chi kuteka mu yakimanya okumanya okulisa kukuru abantu bonna bonna bala bagenda mu kibuga ne bakere motoka ne zigenda n'abaana ku masomero first priority bonna kye bakolera mu maofiisi bino byonna byonna okulaba nga bannabi abufuzi balwana ba MP bafiirawo jajja tibu habulwa Bobi Wine bonna abo ensonga esookera ddala lubuto teri kirala wallahi lubuto mere chovola ba okumanya emmere yagenda wala ebizibu ebijja mu gwanga eggwanga nilifuna ekibambulira ebintu ebirate bitwalibwanga bikulu ne abantu balidde olaba wano covid waberedde ebintu byonna byonna ebitali bikulu byonna byaggalwa si wano kamu nsi yonna abaana baddeyo wakati basoma kubanga okusoma si kikulu ate kukuluwa ekikulu bakiggala ekintu nga kikulu kitegeeza tusobola okumala ebbanga ne tubeerawo nga eggwanga lla naalitambuzanga tewali kusoma ensi yonna abayi ne bagamba ne bakolinga ne bagaba bannaayo amasomero gaggalwe universities ziggalwe abaholodingi nedda naye obutale mwe bannaye wadde obulwadde bungi obutale musigale nga mukola supermarkets amaduka gatunda ebyokulya olaba ekikulu nego n'amasomero bagaggala oba gwe gyokola ebyo gwamanyi naye si bikulu Napoleon si kikulu okusoma Shaka Zulu si kikulu mufekeni kafiri wars John speak simanya kintu yalanga bubbi bwente Canadian prairies ebyo si bikulu kyovola atalaana bakyabigadde waliwo ebibiina nga tibu habulu agamba mmwe temugenda instead iwo abantu owulira bafa bannaaye nno abantu enno busoga bafudde kubanga okusoma bakugala wali ekiwuliddeko ekyo era abantu basobola okudda mu byabwe era okumanya si bikulu abaana bamwe bazeeyo okusoma amasomero agamu gafuluukinze gagenda kusoma ebibiina nga bisatu mwaka gumu n'ekitundu abadde mu P6 baba promotinga kubanga bino basobola obbinyoolanyoola bino ebaga tufune bye tujjamu oba harudu fitira oba napoleoni kubanga era nabo bali katemba okwagala ennyo okutegeeza nti bali baali b'amaanyi ne bagaana otugamba history waffe wano geography of British Columbia bwe basobola obbijjamu kubanga tebirina kye byongera ku muntu tayiga kanika tayina kati bwoyiga embeera y'obudde mu British Columbia n'okola ki n'oyiga kusuubula n'oyiga kanika wali wallahi ebintu ebyetaaga okuva mu system mu education system yaffe abasajja aba bazungu wallahi nga kwe batufugira sijja kuliima kuliwo ebintu ebitalina mugaso wallahi nga tebirina mugaso kati omuntu okuyiga embeera y'obudde mu British Columbia n'ateeka ebigere mu mazzi asome ebyo afuna ki ebyo omuntu eno mubukulu agenda bugenzi ku kompyuta ng'akuze nanyiga mu bunyisi naye omuntu atwala ebiseera ng'asoma ebyo amale obudde ng'asoma ebyo mufu ky'okuyiga okanika paasi ebyo ne bakubba n'omwana emiggo eyo pepa yagigudde tayina tebirina wallahi tebirina just omuzungu yateekawo kagundi omale ebiseera ng'oliku ebyo kyobala abazadde bakabira banaga nedda list ddamu sayansi zino wadde zikaluba naye ddamu era ensonga emu lwaki bafula sayansi ezinga ziri comparisale ffe we twasomera kubanga natula sinya 627 niwe twasomera all level wulu we twasomera all level ndowooza abemabega wuliwo empapula ezitali comparisale mu all level in fact biri gumu bayoro yali natandika kuba comparisale ne physics ne chemistry ng'ayagala yakola ki naye okuzira etogamba nti nno kubanga nga kati mpulira waliwo bye bajjawo oba abantu bakyakola omanyi twakolanga political education ayo omusajja ono omuzungu bannaye
abasajja bano bazibo. Allah omuntu na Canadian prairies ezo bakuba emigo naye omusajja omu Canada yangamba ezo zaavayo mu 1900 ewaabwe Canada naye wano omuntu akyazisoma 1940 tizikyaliyo oba bayige kukola ki kati ebyo okumanya si bikulu gavumenti yabiggala si wano wokka e Bulaaya amasomero gonna ne gaddayo ne supermarket ziggulwe olubuto mere ekitawanya abantu mu nsi yonna oyo jamu akwatanga abantu badde ewaka eki teri kirala mere ibunyabunya abantu lubuto kati bagebitibwa omuntu buli wayingira mu lubuto lw'omuntu oba okoze ibade nene inda Allah kyovola ba abantu bagenda kubeera mu jahannam mu muliro bane tusaba Allah jalla jatase jahannam bane tusaba Allah bane atase ja Allahu akbar banayi tubayikiro ebbugu mulyokka nze abaana bange bage emabega kaawo abaana bakabanguliza naye nga bbugumu liri baluma omu nekyo nga lino si bbugumu ku musano nebbugumwa goluga agaminaga nibandekana akasana niwono mu Uganda tewali kasana kano si kasana nebbugumu lirimaka lirikumalako emirembe nekiri kya jahannam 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 Allah gwe yatena nagamba inna jahannam kanat miruswada للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا ولبي Allah jalla jalalu bwe jahannama omumanyi naye abantu bagenda kubeera mu jahannama nga bakaaba balaajana bagenda kubabuuza ma salakakum fi saqara lwaki muli muliro saqara lwaki mubonaabona bagenda kubaddamu babagambe Allah ekitu yingizizza omuliro lwaki Allah fatwokyezza ebintu ebi qalu lam nakum minal musallin twalinga tetusala tusale sala satu nyabiri ekyokubiri walam nakum nut'imul miskin nga tetuliisa bantu tetuliisa bantu okubeera nga tetuliisa bantu mmere kigenda kuyingisa bantu omuliro yina bade kiraga obukulu bw'okuliisa kiraga obukulu bw'okuliisa ab'ebitiibwa abaddu ba Allah jalla jalalu okuliisa kyovolaba Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ne mukyala we Fatima radiyallahu anha omwana waabwe Hussein we mbaseera bidde yalwala ne beeyama eri Allah ne bagamba ayi Allah tweyama bwono suusa omwana waffe n'omuwa shifa n'omususa tugenda kusiiba ennaku ssatu mutataabiaini nga ziddiriŋŋana era kikkirizibwa eyo naziru ekkirizibwa gikola ayi Allah singa onontamu kino nina ddiiru gye ngoba obukadde obwo 10 bw'obumpa ngenda kusiba ewiiki okkirizibwa okweyama eri Allah ne bwe weyama liba lifuusa etteeka ayi Allah bw'ononkolera kino ngenda kusala embuzi bbiri ayi Allah omwaka guno bw'onontwala mu hijja ayi Allah era omukkiriza okkirizibwa n'ogamba ayi Allah bw'onkolera kino kati sahabi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ne Fatima radiyallahu anha beeyama omwana waabwe yalina obulwadde obw'amaanyi Hussein ne bagamba ayi Allah bw'onoomususa tugenda kusiba ennaku ssatu nga ziddiriŋŋana ku lw'amaanyi ge n'obuyinza bwe Allah n'agamba Hussein wona
kubanga ye Allah kususu muteta gaddagala te alagira bulagizi suka wona no wonerawo kubanga Allah yamanye ekiku ekiru mu muddu hatta okutusa n'abasawo nabo bateba butebi teri musawo awonya basawo bameka bwe babanga bawonya basawo bamekanga ngabagamba anedda omusawo omukugu okujjanjaba sukali ali kibuli eranga bonaba ndaba sukali jebakola ki eranga Allah muyisiriza kati Allah lokumuyisiriza ko Allah nasusa abantu omusawo ono naloza mbuye era wabayogera kushimwa gamanze sira bakusukali nebukere nche Allah namugezesa ne bamusanga mu ddwaliro yomusawo abaddawo nyo bulandi bwa sukali nga bwe yegamba bwe yetuma ne bamusanga mu ddwaliro ngobulwadde obumulega te bwa sukali era ne basoma ripoti nti yafudde sukali kati kiraga nti tebawonya senga abawonya yandi muse abanga bazira senga abawonya yandi muse basawo bamekanga ine bintu bya janjaba eranga mukugunga Allah muyisiza kabantu banji ne bawona nengo obulwadde bwe nnyini bwabadde yetuma nti awonya nga Allah kwa isiriza ate naafa olabi Allah waliwo no Dr. Rashid Lukwago alanga pressure silaba pressure emabega kawo abayayi bagenda bamukanga kangamu nga bakyasula ebibaluwa basule ibaluwa nga kulike erinnya lye nti bagenda webakubire webatemuliranga nyewo abantu ne basule ibaluwa ekibaluwa ekimba inawe bakisula nga kulike erinnya lye n'agafuna ate pressure ne zimukuba ne bamulaga mu ddwaliro nga ali kucupa pressure zimukoze eki bulijoza agamuno zaawonya kajalla jalla jau n'alagira n'agamba nti nno Huseini wona abasawo omulimu gwabwe bateeba bwabateeba ekitwa alhamdulillah Ndiyo ndayi wallahi tauhidi Allah okiriza Allah buli omu wana inaba sawobe ekitali kibi nengo kakasa ate nno nate weewuunye nze abasawo mbeewuunya mwe bajjanjaba mbeewuunya weewuunye gwe ogendayo gwe ngolooza agenda kuwonya naye abasawo bonna sinnalabayo bantu balina tauhidi ate nga basawo kubanga omusawo tatya bantu kufa omusawo omuyanga nangamba ekyo baki tusomesa gezaako gugo naye obulamu buli mukono gwani era bo bakakasa bino bye bakola naye ate gwe omuyina musawo kati nyinza kukola ata tosobola kunsalira ku magezi please omusawo bw'ogendangayo nagamba nti nno kino koma awo ne musawo kale ngamba ye ekintu ekiŋŋumya kiki genda okola bikali sabaha masaa genda onywe ekiganyi waakumi lwaki omugaka kubyataasobole lwaki omugaka kubyataasobole gwe tomanyi yonga omuntu alina omusawo we gwe yeesiga ali ku IHK n'abeera kale ng'akujjanja bamukusindiseeko n'akuwa treatment kale obulwadde ne bugaana ne bagamba wandigezezaako ku musawo alina kaseraawo n'ogendayo omusawo n'akubuuza ono gy'ova bagamba alina diguli 7 yazifunira mu America kaliba kati bw'ogendewo ono wenna kasero akubuuza wagezaako kwoyo naga machi dagala kiryo badumira no limwa naga ili dagala wadda kuwafu tebiri yebyo gadi nze kyobola ba nze ni muntu wa habati sauda kubanga basawo nawo bepinga ate bane Allah wallahi tsawalla jalla jatu sasi abasawo bateke dokolagana na yaba sawo buli omu nenze nkimanyi nti lutalo lwaba customer ate wali abasawo b'ekizungu n'abahabo era mwe bagamba mu abanywa habo bw'ogenda ekibuli obeemula kutogamba nti ddagala ajjaddi kuba omanyi abantu bahabo tebategeeza stupid bakwatakwata emiti n'ajerega eddagala nalikuba ku ttaka n'atamanya nti no bajjajjaffe emyaka gy'ana kwe bazaalira abaana ate wadda ku habo ng'atandise kukutaka dingidi nagamba eddagala lina side effect buli ddagala ojja kulwala ekibumba n'ogamba naye nfudde kati kwega buli omu asikaza wuwe gwe byonna bikozese wotebenkeredde lwakuba ti n'abahabo nabo batutandise obujoguli bateekamu kati nabyo bitali bituufu beerijja n'okwerijja
aba buli wahaba avayo kubyawo nya kuino kubaka manyige kisajjo obalu wache echo onywa kamu walwa gabana nakambo onywa kamu ne muchala we yali amuse ba mula rudio kale kwaga bedanya manyige kisajjo ne uri musajja muche nenda chike mundo jisobola kale kati ya gabali yaki kabonna bayaye kadi bintu byakwebereramu ne Allah jalla jalaluhu nalagira omwana Husseini yali alwadde naberanga yasuka mukusuka kwa Husseini echa ino kudda ko echi chimu bano kusiba oshitegede kubanga bali beyamye eliani bali beyamye eliani eri Allah jalla jalalu bano bali batekeddwa kusiba Ali ibn Abi Talib ne Fatima era ekyafayo kigamba nti ne basiba ekire ekyo ate bali basiba sawa 18 kubanga walumba warabu omusana yeguba omuyitirivu ngo omusana gwamanyi nga subuhi emambi esala sawa nga muenda ate basibuka sawa nga 2 yani olabe ekiro kifunda basibe sawa nga 17 ate musana da kutibayi nabanywa mazina ntende ni basibe sawa nga 17 embeera teyali nnungi eyensawo mubutaba nnungi embeera yensawo ni batekateka okafutali jukira da kuwajuli ojitegedde daku ya bujibalide tojitegedde ojitegedde batojitegedde kafutali katono nomu tekamumala nene nebakagatta baba tandika batyo kulia ne waba watola salamu ku mulyango salamu alaykum wa alaykum assalam gutebereza ngamutandika mutyo kulia nulira tola salamu wobo oteka ikifu kya nyamu oyimiriza wano bagamba ki obagamba ki nabagamba bannaye ndi maskini mazina kusirya mazina kusikola ki Allah walai kyali kigezo kibakola nga tebasobola mwawuliza mukamere kano kugambye nabo omuteka mumala kibakola ne bakamuwa tebasibulukusi ne banywa amazzi n'entende masikini nena akalya nga tafunyeemu kisa nti kamba weeko.